Omwogezi wa police Fred Enanga ategeezezza nti ddala kituufu file police egina nga mukyala Mbabazi asaba obukuumi. Omusango guno guteekeddwa ku police enkya ya leero nga mukyala Mbabazi agamba nti ye n'ab'ennyumba ye bonna balina okutya nti waliwo akabinja k'abantu abeesibiridde ku mulimu gw'okubatiisatiisa nga babagamba nga bwe bagenda okubakolako obulabe mu ngeri yonna. Mu statement mukyala Mbabazi gye yakoze alaze nti n'abazzukulu be bali mu kutya ku masomero gye basomera n'awaka. Ayina amawulire agalaga nti famire ye naddala abaana bayina n'abazzukulu bayina okutiisibwatiisibwa okuwerekeddwa gye bali era nga atya nti obulamu bwabwe buyinza okuba nga buli mu katyabaga. Of course nga poliisi ensonga eno enoonyerezebwa wansi wa poliisi yaffe ya Jinja Road. Sabiti bbiri eziyise Mbabazi yalangirira nga bw'agenda okuvuganya ku bukulembeze bw'ekibiina kya NRM era okuviira ddala mu kiseera ekyo yafuna okuwakanyizibwa mu kibiina. Wabula poliisi egamba ensonga eno teri mu byabufuzi era n'esaba ab'ennyumba ya Mbabazi okwewala okugatta ebyobufuzi n'ensonga ez'ebyokwerinda. Mu statement gye yatuwadde tannaba kutulaga information oba engeri gye yafunamu amawulire gano oba ani yamuwa amawulire gano. Kitusoboseze okufuna oba okufuna amawulire agasingako awo. Bwe kiba nti kyali ku ssimu oba amawulire nga gatulaga baani bateebereza okuba emabega w'okutiisibwatiisibwa kuno. Enensonga nkulu nnyo gye tuli era we tumalaba nga batuwadde information eno tujja kukozesa obwangu okulaba nga tuzuula obutuufu obuli mu musango guno bwe bawaabye ku poliisi.